Twagala ekintu ekyawula omwana w'essomero n'atali mwana wa ssomero, nti bw'oba omwana w'essomero, for example, omuwala bano bennyinaffe ng'alina bupiini, alina ki, tabeera muyizi, tali mu kifaananyi kya muyizi, oba tumutwala ng'omukazi. Ate wano ffe tetusomesa bakazi, tusomesa baana. Omwana ng'ayambadde ebintu ng'ebyo, empisa aba talina. Enviiri ffenna nga zifaanagana, temulimu sitayiro, temulimu ka shape n'akamu, tetukyetaaga. Era omuyizi twakikolera addayo n'azisalako ezo. Batusalisa enviiri, batugamba muggyemu pini, manya empeta, ate nga tebirina kyebitukosaako. Just ebeera life, oba omanye obudde mu primary, ogenze kufuna ku life eri above. Kyembadde suubira kulya bijanja bitali bisiike. Badde manyi tugenda kulya bisiike, naye tulya bitali bisiike. These ones are day scholars.